Bw'obeera ng'onnyuka mangu ku mulimu, kati nno kambabuulire, gwe ekyokuba nti onnyuka mangu ku mulimu, embagwa musala, muzisala bulungi nnyo, tolina lwe wali ogaanye. Ofumba emmere, oyoza engoye, olongoosa ewaka, abaana obazadde. Tebibayinga trust ya musajja mangu. Kitwala ebintu bingi. Kitwala ebintu bingi, ate ebyo ebintu ebingi ng'obikoledde emyaka ng'etaano nga tebikyuka. Omusajja wamusanga n'abaana obayisa bulungi. Okitegeera, nga tebikyuka. Complaininga, akugambye mwana gundi gundi ojjamuteekerayo school fees. Bwe naafuna nja kukuwa n'ozimba gatana, kuba teri musajja asobola kugamba oweerere mwana we just like that nga si gwe omuzaala oba omuwoze. Asobola okugamba ng'aziina naye ng'ayagala alabe. Awo n'okasuula n'ateekako kasita. Okitegeera? Kakati mulina abasajja nga bali heart broken, nga n'emitima bwe gyalwala gyabulwa abagijjanjaba, akuwasizza. Abasajja nabagamba ennaku zino, fe abakazi ffe twererejja. Abasajja takubuulira nti yakawasa abakazi babiri be bamulemye, akulaga buli bwonna bwali bu childhood relationships mwe yajja abaana. Mwana munnange, nze oyo omukazi omulaba saamuwasaako. Byali bwe bityo bwe bityo, okitegeera? Takubuulira. Ate ng'ebirala ebimu bituufu. Aba ali ayina failed marriages nga bbiri, nga gwe oli wakusatu, naye n'akulaga nti bali bonna baali ba DJ disco jokers. Okitegeera? Kati gwe bwakuwasa, n'olaba nga enneeyisaaye, eh? Olaba nga atalina kisa gy'oli, olaba nga atajja nnyo, eh? Aba ne experience eyo ey'okubeera omufumbo naye n'otafunamu, n'otalumirirwa, ne batakulumirirwa, ne batabalirira byo, ne batakubalirira ebirungi byo, ebibi bye ne bisinga ebirungi obungi n'omugaso. Omusajja ne yeebuuza, omukazi gwe maze emyaka naye 2.5, namukolera bizinensi, ndabirira bazadde be, n'oluusi yakuzaayo n'osoma, naye omukutte n'omukazi omuvumya ebigambo biyitirivu nnyo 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 nnyo, n'omumma n'embogo okusala. Bw'akwewolako sente, toyagala, nja ojja zitwala mu bakazi bo. Like nga olaga nti kino ekyokuba nti omukutte n'omuntu Kano eh, nabeera ku musa kisinga okuweerera, okukolera bizinesi, okulabirira bazadde bo. Kwegamba ne yeewuunya. Mba nti ebyo babitwala mu tteeka. Teeka ani yaliwandiika? Bambuulize. Singa tteeka, singa gwe babikolera n'oli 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 n'oli, naye olw'okuba nti si tteeka, era olaba babikolera balondemu. Era abo ababikola, they are the generous men, ng'ayina omutima gwe nga ye wa kisa. Abasajja abali generous baggwayo, kubanga be baakolera ebyekisa tebaasiima, kubanga abakyala be baakolera ebyekisa tebazza muzigo, kubanga be baakolera ebyekisa tebaabirabawo. Abasajja bano mugenda okubafuna nga yakaweerera abawala babiri, baweerera nga bamuwasa. Mukwano gwange Okitegeera? Mukwano N'ofuna omusajja ng'oli single mother, nga yakabeera n'abakazi babiri nga ba single mother, nga n'abaana baabwe abaweerera, ne bukya ku makya omukazi n'amuzannya ddate. Kati gwagenda okufuna nga naawe oli single mother already, ayina experience embi, n'agamba, "Ah, awo nedda." Abasajja abaweerera abaana ku university awo nabo basajja. Abo baggwayo. Era abaliyo ng'omulina oyo kabona, vunnama ng'oteeke wansi akalevu, ogambe nti igwe. Ne mukwano gwange yaweererako omwana ku university awo. Eh. Yafubutuka eyo eyo. Ai, bw'anaakalaba ajja kukategeera. Eyo eyo n'amuweereza wano, nangamba, "Nyamba oreceivinga omwana muwala oyo, mutwale mufunire ku apartment awo, bamuteekere buli kimu mukigu ne mubiteekayo." Nayingira university Makerere, naleka kusoma ya one, ya two, oli nga bwajja ya three, ah! Omukwano gutambulira mu bbanga. Maama graduation. Mwana mukwano gwange yakogga n'aggwawo. Graduation yayita balala. Nga naffe abamukyekingangako oba nga mulwadde odusse omututteko mu ddwaliro bill of course oli yazikiriyaringa naye that assistance tetwamanya. Kati nkubuuza kati oyo omusajja nze bwe musanga kati ne mugamba nandiyagadde okusoma biki asobola okukikola? Tolaba nti amanyi bw'oba oyagala omutawana omuyita ku graduation nga si ya mwana we nga jangu waliyo mukwano gwange eyo agenda ku graduating mukwano gwoki nti mukwano gwange alina girlfriend wagenda graduating sijja kujja. Yafuna trauma. Kakati nze njogeddeko n'abawala bangi naye ng'ebizibu byabwe akugamba omusajja twatandika bulungi maze naye omwaka gumu n'ekitundu oba ebiri tulina omwana omu kati ndi lubuto oba tukyalina omwana omu naye omusajja agenze akyuka oba nagamba omusajja nagenze okukitegeera nalaba omusajja akyuse mu mbeera ze sikyamutegeera. Tweyanziza mwena abeekuumira ku mukutu guno, mwebale nnyo abalabi baffe. Tronas Media gwe mukutu, amannya Tronas. Program ebiwoobe mu nsi y'omukwano. Ati bwe njogera ebiwoobe mu nsi y'omukwano, abamu basuubira mbu ebiwoobe kukaaba kwereere. Era maziga. Naye era mubeeramu ebirungi n'ebibi, byonna bibeeramu. Makurai. Nga tuli nga ndi ne Rahuma Mirembe Muzaana. Muzaana. Olwaleero ndowooza mubadde muka bakwita kukalasira. Kulakaasira. Kulakaasira. Mubadde mulakaasidde nga mwebuuza kiki leero kwetuli. Buuza ku mulamu wa Tronas Media. Abalabi ba Tronas Media, how are you? Mwebale kufollowinga, mwebale kulikinga, mwebale kuyiga. Abakyala bayiga. Abakyala bandaze nti bayiga. Naye muyiga Kinzizaamu amaanyi. mubiteeka mu nkola. Awo Tugenda wokka. tugenda ffe tetujja kukola show eno yakugenda wali kubasasuza nyumba ku nyumba. Ogenda beesibako bwesibi. Otugambye mwaka mulambo obadde osoma by'oyize. Kati tugende n'ebibuuzo. Okolayo ennyumba 10 bw'ogaba pepa bw'odda bw'ozikima. Ebimu ebibuuzo tebyagala kubuuza kukima pepa. Twayogera ku bukyafu. Otuuka mu nnyumba. Waliwo father omu yayigiriza lumu. N'agaana naye bannange tukooye. Kwolwo nayimirira mabega we. Teyandaba naye naliyo mabega we. N'agamba tukooye. Bagenda ne bakuyita ne bagamba omulwadde ali bubi nnyo yeetaaga okusiiga. N'ojja. Ne bakuleeta ne bakuyimiriza eri, musooke mutegule, musooke mumutereezeeko waka. Naye kati abo ababa bayita father oba reverend lwaki tebasooka kulongoosa ne bamuyita? Anti olwo ono aba amunona n'alyoka akuba nti father amufunye nzija. Yeah, naye bane abakazi bakyafu. Ne balyoka bagwira naye n'okukola ki kutegula ebintu. Abakyala bo bakyafu. Ne bakugamba nti kaweddemu. Oyingira mu nnyumba y'omuntu nga mutuufu toyagala akuwe na mazzi ga kunywa. Ng'ewunya olusu. Ne bamugamba ate bw'aba alina abaana kisukka. Ai, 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 ai. Father n'agamba time etuuka ne bagamba nti mutuufu bambi father omuntu gwe twakututte okusiiga bambi afudde Mukama amututte nti kitalo nnyo. N'osanga nga olutalo lwe baliwo okugwirana omusulo ebikunta by'abaana essufuliya y'emmere yagikwekeyo wansi naye okimanyi nti abantu abamu babaako lubaale. Tosobola kuŋŋamba nti omuntu alidde maaso okubeera mu eyo environment ng'olinga emmese. Ng'ate ennyumba ngazi. Abantu bakyafu. Ate kankubulira ekireeta obukyafu, bunafu. Abamu tebaagala nagamba ye nomala omugambako. Ee, nze nina omwami gwe nabadde naye mu counseling, naŋŋamba mukyala we yafukanga mu kabaketi omusulo n'agutopinga for 3 days, ng'alinga atereka ogw'okufukirira doodo. Kyembuuza, awo abaasaka bulwadde? Simanyi, talina maanyi gaguyiwayo. Omusajja n'amugambako, "Munaye, omusulo gwo guno," n'amubuuza, "Gwe bw'ogufulumya ovaako ki?" Bwogufulumya okolaki? Ovaako ki? Byebyo nno. Saagala kundagira nga buli lwajja waka n'amugamba, "Munaye, tegula, tegula," nga tutunula bulala. N'amubuuza, "Gwe bw'otegula obaaki?" Kakati eno byebyo, tetugenda ffe kukola show nti tubayite muyingire. Aa, ffe tugenda ku nyumba ku nyumba. Do wabula siriika ani gwe bayireyo enkali y'ennaku 3. Agutereka wiiki. Abakazi bakyafu. Bagamba eri eno bali mulwako. Nze meka? Nabagamba dda wano nti ebyo ebintu bitta abasajja appetite. Kati omuntu otereka enkali ya nnaku 3, enkali ewunye ng'olinga agenda okufukirira doodo enva endiirwa. Omusajja oluyingira mu nnyumba, appetite efiirawo. Abamu akwata empale n'aziteeka mu kabaketi n'apanga omwo n'alemwa ozooza, oba yazinnyika oba teyazinnyika. Ate ne woba tewazinnyika, empale zimala ne ziwunya, kubanga ekifo kye zikuuma kitabufu. Oli detergent gwewataddemu kati byegasse. Naye papa, lwaki buli lwe manjogera ebintu byange nzija ku mulamu? Anti bukyafu. Anti soogedde ku nyinyike detergent aba yavudde mu mubiri gw'ogamba. Naye obukyafu butabula, bukyankalanya. Awula nange obukyafu. Banange, abakyala bakyafu. Barakallahu fiiku. Ah! Ate obamu obalabira dda nga ennyumba gye balimu nyumba namba full house. Bunafu. Ate oyo nga yafunye gwatuma, aba amanyi buli woolina okulongoosa. Aba alagira ne we yeetaaga okukwata akawera asiimule tasobola. Nakwatako. Naye nga abakyala bo bakyafu, bakyafu mu mubiri ne mu mwoyo. Zino empale z'obadde ogamba nti kuziteekamu mu kabaketi nga tozinnyise, n'oziteekamu ne ziwera, zimala ne ziwunya. Twaziro nga zinyambalemu, zimala ne ziwunya. Waliwo yagamba mbuyo, waliwo bw'aba ng'awulira nga mutuufu, wakiri agenda n'adduka wali ku dduuka n'agulayo endala. Abakyala njagala bagamba nti waliyo disposable pants gyeziri. Obadde ozimanyi? Mbadde sizimanyi. Empale ziri disposable. Wabula muba mutuyambye. Gyeziri kapaketi oba ka 3000. Gwe woba owulira toyagala kwoza knicker, gula disposable knickers, gyoyambala gyosuula, gyoyambala gyosuula. Bw'onookoowa kwoza. Bw'onoowulira nga kikuyingidde, ng'oddayo. Than okutereka empale erimu omujaaja, erimu bannange amalusu g'omusota, entonyeze, empale ng'entabufu. Ah! Giriisi yenna ali omwo. Ah! Muli bakyafu. Bakyafu abakyala, bakyafu. Bane abaami musula ku kizibu. Naye gwe singa abasajja bano mu butuufu bavaayo ne bagamba, olaba nze nkubulire, ngenda kukola ekisaakaate ky'abasajja. Kiba kisaakaate, mbayite tunyumye, tubabudeebude, kubanga bambi nze nkubuulire, sigenda kuva ku side ya boy child. Kisaakaate kukikola, tujja kikola. Sigenda, kankyogere. Muyomba mbu nze nzisa abakyala, you're putting your fellow women down. No, women are putting themselves down. Si nze. Nze kituufu abasajja nabo balina ebyabwe bye bakola, naye what transpires? Ffe twayimiriddeko ne tukugamba nti empale zitereke mu baketi kumala What wiiki. transpires, bakyala, nze siva ku side ya boy child. Ee, ah, ekyo nkibagambye. Boy child wakulwanirira paka. Talina amwogerera. Buli avaayo abasajja, abasajja babi. Ekituufu abasajja babi, naye ate mmwe muli babi nnyo. Kale bali eyo beewaana. Muli babi nnyo. Mbu kakati. Omusajja n'akuwasa emyezi 2 n'onoba n'ebintu bye n'ogenda. Motoka su. Mwezi gumu 2 n'okwata ebintu by'omusajja n'obisiba n'ogenda. Mwe abasajja kambabuulire, eh? Mulina okutegeera bw'oba owasuzizza omubbi, bw'okyaza omubbi yasula mu kisenge. Atomanya. Omukazi omupya tomala gamulekawo n'ebintu byo n'okwata ekkubo n'ogenda. Mukazi wakamulaba myezi ng'omuleka mu nnyumba. Oluusi omujje n'eyo mu katanga eyo wansi embeera emukubye omulese mu matiribona. Oleke ng'omusibidde bweru okola otya? Kati naye naawe kakati n'omukazi banaye mbabuulire, nze nabagamba mukozese nnyo advantage ya dating eno, courtship eno. Omuntu kiba kizibu okweka enjala ze. Abakazi tasobola kweka njala myezi 6. Era bw'omusanga ng'akisobola, oyo aba pro max. Naye si kyangu. Kuba ffe tumanyiira mangu. You get used so easily ku musajja. Omukazi osobola omulaga nti gwe oli carefree naye nga gwe onoonya kumanya mbeera ze. Si bangu. Abakazi si bangu. Omuntu yekka atamanyi nti abakazi bazibu, y'oyo ng'ekizibu tekituukangako mu nnyumba ye. Mu nnyumba ye ntegeeza ki? Tebakutte ku mwannyina, tebakutte ku mutabani we. Mukoddomi wo tofuna. Nga kiri mu nnyumba ng'olina omuntu wo gw'ogamba nti bannange omwana oyo tukuze naye emyaka gyonna, ekyo kye boogedde bamuwaayiriza, naye nga society egamba abo baba bwe batyo, abo babikolera ddala, naye nga ggwe okimanyi mu mutima gwo nti bakola ki? Bamuwaayiriza. Omuntu yekka atatuukangako mu eyo mbeera yawakanira abakazi. Abakazi mbu bali mu kuwoza, ffe tugenda kunoba obufumbo, katunoonye obufumbo obulala, tugenzeeko tugezeeko awalala. Ogenda kufumbirwa musajja oba muti. Kakati nze kankubuulire, abakyala, abakyala. Lesson gye njagala muyige olwaleero, mwenna musembere mukwate peni n'olupapula. Ekisookera ddala. Oleke empapula tebanazifuna. Tebadde tebanafuna mpapula na peni. Bakwate peni n'empapula. Muzifunye, kati tugende mu maaso. Ekisookera ddala ddala kye mbabuulira, abasajja bo 80% be bamu. 80% be bamu. 20% gye ndeseeyo. Twawuddeko abakuba abakazi. Abo bakyamu nnyo. Twawuddeko abagaana abakazi okukola. Nabo si balungi ku mulembe guno. Twawuddeko abasajja nga mizimu nga tebalabirira famire zaabwe. Kubanga aba tasobola kukwata ku bikalu, guba mu mpewo bwe guti, tegusobola kukwata, guba Mpozi omuzimu tegusobola kukwata kintu kuwa. Ate oluusi gwo guba gukulaba nga gwe togulaba. Kanya kuwoza bannaye abaana tebagenze ku ssomero. Nga gukulaba naye nga tegusobola kwogera nti wendi. Kubyemunyaawo. Kasuseemu Kati awo. yeyo 20%. 80% of men ebintu bye baagala bye bimu. Enkwata y'obufumbo. Mu arrangement esobola okuba nga tefaanagana. Ng'ekyoyagala ku nnamba 1 bakikuteere ku nnamba 1, ewange omwami, ewange omwami akinsabira ku nnamba 6, ewa producer ye ne bwe bakimuleetera ku nnamba 8, byawukana mu arrangement, mu order, mu order. Naye bye biki? Bye bimu. Bye bimu. Kakati obufumbo bulinga olugoye nga luyulise. Obufumbo bulinga olugoye oluguddemu ebbala. Nti olugoye lwo bw'oba obadde olwagala nnyo ne lugwamu ebbala, tolusuula. Okululongoosa Ogula jjiiki. Naye leero singa bategeera ako abakazi Ogula kabagezi jiiki. Mukategeere bulungi, mukeetereze. Okitegeera? Nti olugoye lwo bwe luyulika ng'obadde okyalwambala, otwala wa tailor. Nalulongoosa. N'omugamba, "Ddaabiriza wano." Nkyalwagala. Entebe yansunidde olugoye. Obwo bwe bufumbo. Kubirira, ddaabiriza. Naye ojja kubuuka eno ogwe mu 20. Naye tosobola kulowooza. Nze waliwo nabadde ejjo ku live ne mbaako ebigambo bye nayogedde. Kati ngenze mu comment section ng'oli agamba mbu obufumbo buno bwe bugaana, obwokubiri busobola okukulamira. Mumanyi lwaki obufumbo obwokubiri bulama? Oba otegedde ensobi zo. Kati kye batategeera, neera nze ngenda kukwata ejjambiya mbateme wakati emitwe, nkwate amagezi nga sonsekeyo bwe nti. Oddemu bayunge. Mmale mbatunge. Ensonga lwaki obufumbo obwokubiri bulama, ova eno ng'ensobi zonna z'okoze ozitegedde, toziddamu mu buli. Bw'obanga olinamuko akatege. Bakayina. Tewali mukazi atamanyi bufumbo bwe we bwayonoonekera. Bamanyi. Era bw'oyogera nabo akugamba, "Nze omusajja oyo bwe yatandika okukola bw'ati, awo nenkola bwe nti." Bamanyi, buli omu amanyi obufumbo bwe we bwafiira. Okitegeera? Kakati bwe buba nga obufumbo bulinga lugoye nga lutungika, nga tonnaba kukwata kkubo ogamba neighbour akwazika olulwe, oyambale mu lugoye olutali lulwo, onyumire mugoye olutali lulwo, kwata olulwo lutwale ku kyalaani balutunge. Obadde okimanyi nti nno olugoye basobola oddukuba ekiraka ne batuuzaawo n'akamuli, omuntu n'alowooza nti design, ate ne lunyuma nnyo? Ng'ate tewali naayinza nakukirowooza. Nti waliwo ekiraka. Kakamuli baakateekawo batyako? Okitegeera? Ng'oddaabiriza. Oddaabirize nga tonnaba kulowooza kufuluma. Sooka olowooze ku butya bwo, osooka odde ku drawing board, olabe wa we waviira ku mulamwa. Nze nabagambye era nja kukiddamu emirundi gyonna, abasajja omukwano gwabwe gye tuli gwongezebwa ate gukendeera n'okuzikira gusobola. Waliwo balubu, amataala gendaba ennaku zino tegayina zino switch ezaffe ez'okunyiga tata. Aga, eh? Baziyita batya ezo ettaala? Banyoolanyole. Aha, woba oteekako woyagala. Bw'oyagala. Kakati oyagala kaddiimu. Yes, kati ye love y'abaami bwetyo bwebeera. Nti bo omukwano ogwabwe, kino kye bagamba nti abasajja tebalina love, love yaabwe erina switch. Gwe omukyala gwe ocontrollinga light eyo. Bw'okola ebyekisiru ejja kukola ki? Ng'enziki. Bw'okola ebimalayo ng'eyaka. Ng'eyaka ng'ate emalayo. Light awera. Aha, kakati gwe tuula weebuuze, where did I go wrong? Ekyono kye kisinga n'okubasumbuwa. Tugenda kukwata tutegeere ebigambo bino bisatu bina. Tutandikire awo. Ekisooka, bw'obeera nga oyagala okuzzaawo obufumbo bwo, nga gw'ogamba mu butuufu nandiyagadde nga sinnaba kufuluma kgenda kugezaako walala, nandiyagadde okuzzaawo obufumbo bwange, naye nkoze ntya? Ntandikidde ku ki? Ekisookera ddala ddala ddala, kuba teekamu reverse, odde emabega ojjukire we byafiira. Ekyo kye kisinga n'okubasumbuwa. Kati bw'omala okujjukira ebintu byonna we byafiira, okyuke. Change. Kyukira ddala. Kennyini weesige senga w'omutima gwo buli kyakugamba, kuba kyekiba ekituufu. Naye obusungu butakinga over. Nze nabagambye, obusungu buleeta empisa embi. Obusungu bukuleetera empisa embi, empisa embi ne zikuleetera obusiru. Naye waafunyeeyo omukazi n'akugamba nti mu butuufu nze omwami wange obusungu bwankozesa ensobi? Be N'aŋŋamba bangi. N'akugamba nti omwami wange n'aŋŋamba kino, omugamba lwaki tokikola? Be bangi ng'akugamba, "Nze muzaana nkubuulire, nze singa nalaba dda content wo, singa ntudde mu maka gange nteredde, kuba ebintu byonna by'oyogerako n'omwami yabiŋŋambanga." Tutudde ne tutuula n'abantu abakulu nga byebimu byebakola ki byebagamba, naye nga gwe olaba beekubiira, balinga abatakutegeera. Olaba nga gwe mugezi abasinga awo. Kakati bw'omala okuchanginga n'okyuka, eh? Kkiriza ensobi ze wakola ate zibeere ekyokuyiga. Okimanyi nti nno kuno ku intaneti kuliko abantuumye jjajja, mbu nze ndi jjajja. Eh? Jjajja ki? Mbu ebintu byemmanyi bya dda dda, bya kintu kikulu nnyo ku myaka gyange. Jjajja w'abaana. Okitegeera? Like nga ono omuntu wanaga nti ebintu by'omanyi byandibadde byogerwa omukazi wa myaka 80. Bagala kugerageranya kojja kagato. Nze sirina buzibu, nze ne bwe munampita jjajja ne bwe mumpita ani, okitegeera? Solongaza otegeera. Kyenjogera, byenjogera, ekitiibwa kye mumpadde eky'obwajjajja nkikkiriza, kubanga kitegeeza njogera ebintu ebiki Bibakutteko. ebituufu. Okitegeera? Tewali kintu, nze buli muntu gwe nnyumya naye mu mboozi ye nnondamu ebigambo bitaano mukaaga. Ebyo byo ne mbitwala ne bigenda wano, ate nze buli ekiyingira wano tekifuluma. Okitegeera? Kakati bw'omala okukkiriza ebyabaawo, eh? Kkiriza ensobi zo, kati awo olabe okyusa otya. Naye kyenjagala omanye nti gwe bw'okeera ku makya n'ogamba nkyuse, eh? Omwami ye tagenda kukyukirawo, ekikye kiri gradual lwa nsonga wakikola n'omusindiikiriza. Kakati tomanyi oba gye yagwa gye yagwira kuba amukwata obuki obulungi. Kati omuggyeeyo otya? Ogenda kubala embala y'obugumiikiriza obwamaanyi ate obwamaanyi ennyo. Tokyukayo emyezi 3 n'oŋŋamba, "Muzaana, nze mmaze emyezi 3 ng'omusajja ne bwaddala eti muggulira," n'omwaka gujja kuwera. Sinagumu gwokka. Kubanga bano mubalaba era nga bwe bagamba nti kikyamuwogo wakasuka eri ne kiranda. Musajja kiti kyamuwogo. Gy'okisuula gye kikola ki? Gyekirandira. Naye mwana mulenzi wayimba oluyimba. Nze njagala mbategeeze, ne bw'onoobuna ojja kubuna amalya, anti ojja kuva ewoonongo ekikututte. Bannange, omusajja ebyo byonna abikola naye avuma. Bannange, omusajja nvuma n'otulo ne tumbula. Ogende ewooli nga tagula mmere, ng'ate n'okuvuma avuma. Naye gwe abakazi bo baali batuddewo ne balowooza, lwaki abasajja tebakyagoba bakazi? Aa. Abasajja baatuula ne babagamba, "Onoowasa mpaka ddi?" Bo ne bakiwuliriza. Ne bakitegeera. Kaakati ate ffe n'omukazi newomugamba onoobunamalya paka ddi, akugamba, "Nze nja gabuna." Era abasajja abasinga obungi, bwe muba mubadde temumanyi lwaki, batono akeera ku makya n'agamba, "Nkugobye, fuluma," yakuleka maama w'abaana, kubanga baatuula ne bamugamba, bakojja be, taata, basenga ne bamugamba, "Mwana wange, onoowasa mpaka ddi?" Nze obuzibu bwange buubuno, ye muntu akyasobola okuzzaawo obufumbo bwe n'atakiwa kirowoozo, ate n'agamba nti kaafulume agende afune omusajja omulala afumbirwe. Nga naye musajja. Kyekyo kye nabagambye ne banvuma. Naye ng'agenda oba oli awo agenda gwa mu 20% eri. Exactly. Ate mu 20% agwe ku y'omuzimu. Okitegeera? Afune omuzimu tegukulabika. Tegukwata ku kintu. Tegukwata ku ku kintu. Kikalu. So obufumbo busobolera ddala okutereera singa abakyala bakkakkanya obusungu bwe balina obw'ekisiru, okulowooza nti nno ono komuleke ofune omulala anaakutegeera. Nga naye musajja. Nga naye musajja. Nze argument yange eri awo: ovudde mu bufumbo, ogamba ogenze kukola sente ogaggawale, abasajja bajooga. Kale ate okoze sente, ate ate oyagala onoonya musajja. Basajja, kyekyo kye nababuuzizza. Ogaanye okunywa obuugi n'akawunga tokaagala, ate oli ku kasooli omubwebwene omufiirako. Mwami Tronas munaye, kati noonya musajja era obayo n'ekisajja eyo. Gwe okimanyi nti nze nnyina abakyala bangi benjogera nabo, oli n'akugamba, "Muzaana, nkubuulire, nze nejjusa sandivudde mu maka gange." Sandivudde mu bufumbo bwange. Nejjusa. Anti nze nabagamba omusajja gw'otoli naye okola requests, tokola orders. Omukazi ali mu maka ne bw'aba yakazaalayo akaana kamu nga ke bakomberera nga gw'olina 6, bajja kusooka bawooli ali mu nju. Kakati ggwe akyayinayo ruumu eyo bannange. Abakyala munneekwate, abakyala munneekwate, naddala nga ggwe owulira nti obufumbo bw'obwagala naye ng'obeera awo amagezi ne gakwesiba. Tuddaabirize kino kye tulina. Gwe walabyeko ye mwana. Gwe lwaki obeera lwakuba kati ebintu byaserera, naye bajjajja waffe yabeeranga n'entamu ye tagivaako. Bintu byakuguma. N'agamba gundi. Kati mwe kambabuulire, mu nsi muno tewali kintu kye tutagumiikiriza. Omukazi abeera ng'alina omulimu gy'akola, ng'alina kyali wa mujojobya ku mulimu, workmate we, naye n'agamba kamugumire oyo namumanyiira, bw'akola bw'ati nsirika, bw'ayita wano siyitawo. Lwaki togumira musajja gw'obeera naye akuwa woosula, akuwa n'emmere? N'obeera ne neighbour ng'akusojja n'ogamba oyo twamumanyiira, namugumira, kati oyo omulaba bwe nkola bwe nti n'akola bw'ati nga nkola bwe nti. N'obeerawo ng'olina n'amagezi agasobola omwewala. Lwaki tosobola kugumiikiriza bbaawo? Naye gwe buli kimu kuboggola. N'obeera n'omulimu gwo nga bakusasula bubi, okeera nnyo, naye n'ogamba kati ate bwe naaguvaako ndagewa, kaŋŋumiikirize enjira nkola. Lwaki togumiikiriza bbaawo? Embala y'obugumiikiriza mu bufumbo y'engabo yaabwo, y'engabo yaabwo. Naye bw'onoolowooza abasajja bano bw'aba akuwasa akunoonyaamu by'atayina. Bimugatteko. Akunoonyaamu by'atayina. By'atayina si ssente zo. By'atayina siga nti amagezi olina mangi talina. Anoonya omukyala, anoonya maama w'abaana be, anoonya omuweereza. Ompyo. Omukkakkamu. Kati ebyo byonna tubireke, tubiteeke wabbali. Akunoonyaamu omukyala, n'akunoonyaamu maama w'abaana be, n'akunoonyaamu omuweereza. Kubanga ye tasobola kweweereza, tasobola kwebeerera mukyala we, tasobola kwezaalira baana be. Kakati bibeere. Kati wano mu buweereza awo we wasinga okusumbuwa abakyala. Wali olutalo. Mu buweereza we wasinga okusumbuwa bamaama. Wabazannya. Abakyala balina obuweereza mu maka obuli conditional. Mu Luganda bakyogera batya? Obuweereza obuliko obukwakkulizo. Nze omusajja bw'aba ayagala mugondere alina okumpa buli kimu. Nze oyo omusajja bw'aba ayagala nziremu omuwa ekitiibwa alekere awo okwenda. Omusajja oyo nze bw'aba ayagala nziremu muwulirize, angulire emmotoka, ampase embaga, ankolere bizinensi. Bw'aba ayagala nkole kino, munnange tagenda kukikola kubanga oli mukakanyavu. Ate mugenda kubeerawo nga takikoze ng'akulinze ofulume, ate wabeewo ayingira. Kubanga buno obufumbo bw'ennaku zino tubuyigganga mirimu. Tuli ku bench. Next. Abali ku next balinze ogweyo bakubuuke bayitewo. Omanyi ku bench museetuka buseetusi. Next. Museetuka buseetusi. Ate ekisinga okubeera ekizibu gw'obeera obulina nga tobwagala n'obulagajjalira ne bakukwatira ku muntu n'olaajana anti namba 2 ajja amazeeko waggulu nva, wakati nku, wansi mmere. Najja nkumanyi. Babayita ba najja nkumanyi. Wali okozeeko interview? Ndeka. Tonyongera mukwano. Nze wali nagendako okukola interview nenejjusa nendowooza nejjajja muwogo gwe yampanga. Abantu muli 40. Bagambye baagala abantu 3. 3. Nga naye. Naayitawo ntya wano. Singa mbadde mu kyalo jjajja nampa ku muwogo gwange. Era manyi gatandika n'okunzigwamu. Bantu basatu ku basatu Katonda alabe nze. Kati gwe ku bano bonna be tuli wano 40 muno temulimu cousin brother wo kojjawo baani akola muno nze sirinaamu yadde. Ah! Kama n'owulira nga tobitegeera. Kaakati bwe bufumbo bw'ennaku zino. Kati nno kambagamba abakyala kano mbadde ngenda nakkeerabira. Nnyongera obbategeeza nti nno mu katale abakyala tulinga bijanjaalo. Lwaki? Kambabuulire obutale bwe buyimiridde. Obw'ebijanjaalo. Bakyala, bakyala akatale eh? K'ebijanjaalo. Bwe biba bijanjaalo tuli bingi ate buli kika mwekiri. Nambaale mwali, Obote mwali, Masavu mwali, obulala obujanjaalo obweru bangi. Waliwo buno obutono bubeera bwa rawundi. Obwo bwonna bwe buli. Ate actually babuyita maaso. Actually bw'ova ne ku bijanjaalo byennyini tugende mu bean family. Buli kika kya nsigo nga kiri mu kika ky'ebijanjaalo soya, Nambaale, soya, kawo. Kaakati kye muva mulaba ennaku zino abasajja bonna beddira ngabi. Be baseeguya. Ensonga lwaki beddira ngabi tuli bangi nnyo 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 nno. Statistics zikiraga naye nammwe mukiraba. Okitegeera? Kaakati mu kuba abangi tuli bangi kituufu. Ng'era bwe bagamba nti abakazi bangi naye abakyala baki? Batono. Batono. Naye era mu kuba abatono nabo weebali era ba substitute weebali. Balinze. Refu wagambira nti owaaye bagundi abo bakola substitute banyumira balina engeri. Abakazi bangi naye abakyala batono naye n'abakyala mu kuba abatono era ba substitute weebali. Ate bali willing ate we banakwata tebajja kuta nkwa. Ate naawe okimanyi. Okitegeera. Substitute tabeera nga first 11 era bamuleeta nga basuubira asobola. Ate buli olukya abakazi bakola ki? Bazaala. Nyongera okubategeeza nti kikola amawulire gwe omukazi ng'oli mu myaka gyo 60 okunoonya omusajja akuwase. Era n'abaana bo bagamba mami akyanoonya ki. Kyokka omusajja ow'emyaka 60 ng'alina ssente ze asobola okuzaala muwala ow'emyaka 23. Oba ntegeerekese. Nti bw'ogenda okubitunuulira byonna era ffe abakyala ffe tufiirwa. Ffe tusanga obuzibu, abakyala musanga obuzibu. We are the vulnerable here. Geemu yonna gyewunzikira. Geemu yonna gye yeewunzikira. Kikosa ffe bakyala. Ebyo bye bigambo bye mutayagala kuwulira. Ebyo byennyini bye bibasumbuwa. Nze mbabuulire. Ate nze bwe njogera nga mugamba, ate nze njagala mbabuulire bannange. Buli mukazi ng'okimanyi ovuma omusajja wo, omuyisa nga bw'oyagala, nga kyonziira, nga kyokuttale, akuleseewo kubanga ye yakitegeera. Anaawasa mpaka ddi? Kati nno waliwo era akulekawo era n'awasa. Kati yabeera awo aboneebone kubanga mbu paka ddi. Naye era abeera wa Paka oyo gumiikiriza. Abeera wa nkukutu ono ng'abantu gwe bamanyi. Anti kati n'abakazi balogo. Era nze nabagamba bw'oba omanyi olina omusajja nga mufumbo nga tasula wakaawo toddamu kuleekaana. Kubanga madamu bw'anaakumanya omusajja togenda musigaza. Omukazi bw'amanya omusajja tojja kuddamu mmulabako bitandikira awo. Kyokka ate ekisinga okuluma madamu bw'akumanya agenda kubeera akutaddeko amaanyi nende ng'alina ate gw'apangisiriza ali mu laavu mpya gwe baakutegedde. Nanti awo mubanga abali mu lutalo aduyi bw'ategeera wano muyina kuvaawo mudde ewaki? Ewalala. Ebyo bino bye bimpisa jjajja. Ate era mu lutalo kasita dduyi abategeera nti muliwo teweza kubeerawo. Weebale nnyo. Kakati ye asigala akubawo amasasi alowooza mwenna muli awo asindirira. Kumbe mmwe mwemuludde dda mu bisubi mwakoze eki? Mwayongedde muli walala. Nze nabagamba okusula n'omusajja si bwe bufumbo. Singa bwe bufumbo. Oli tebandimuleseewo ne bakuwasa, naye n'otandika sulako wano, era nze wano ewange tosulawo, ewange tosulawo. Omusajja akanda kugamba, munnange madamu sinnamugamba nti gy'oli maama, nze siri mukazi. Madamu ajja kulaga nti oli mukazi bw'anaakumanya. Akuteeke woolina okubeera. Baali bakudibizaako n'odiba nga ne woogenda asuse ebikajjo takulaba. Nga buli omu takyakulaba. Ng'oyingidde state y'omuzimu, nga buli wootuuka oli mukazi mulungi, alaba onyirira, agenda otuuka mu face bakulabamu ekiwologoma wologoma. Omusaaga n'okusaaga. Kazi mukoze bintu, mukoze bintu, mukoze bintu, naye kyonna kyekiri byonna byonna mubikole, naye nga mumanyi nti bye mukola si bituufu. Mubikola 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 kwebonyaabonya mwekka. Anti sebusiru bwa njoka. Naye we munaategeera nti kituufu bye mukola bibabonyaabonya, mwe bennyini mujja kutuuka mugambe nti owaayi, bulijjo bino tukola byaki? Nze mbagamba ebintu bino tubitereeze, tukubirire, tuddaabirize, tuddeyo wali we twasookera. Wali omwami nga bw'akomawo osanyuka n'omuziniramu ne ku mazina. Wali nga bw'akugamba nti njagala kwambala ku sokisi enjeru, ozinoonya paka bwe ziba teziriwo waakiri n'ozigula ku mutembe. Wali nga bw'akugamba nti enkya njagala kulya ku kino ky'ofumba. Wali nga bw'akugamba nti leero ez'emmere zaabuze, era ajja kusangawo emmere ate agirye nga togimulangidde. Naye omanyi ennaku zino bwe bakola, wemugambira nti bannaaye nga bino byafumbye mu butuufu owulira si kyoyagala, akulaga nti bo basobola kubikola ki? Okitegeera? Basobola kubirya. Kakati omusajja omaze omulaga nti ye ne bw'aba talidde tebikulya, kitegeeza tomulumirirwa. Teri muntu ayagala kubeera na muntu atamulumirirwa ng'ate yamuteekamu. Taliiyo. Omuntu yakeere ku makya yeeraliikirire bw'onoolya, bw'onoosula, olwadde bakujjanjabye biki, naye nga ggwe tofaayo oba alidde. Kakati nze sobola kubeera awo ng'omwami saamugambye nti tugenda fumba kawo, n'akomawo n'aŋŋamba ha kawo oyo simwagala. Awo mubuulizaawo nkole ntya? Nsiike amagi g'enva onoogalya? Okitegeera? Wali ng'ojjula emmere n'akugamba wabula leero mpulira saagala kulya mmere. Omubuuze nti tukusiikirewo eggi n'omugaati, tuddewo awo. By'abaana bange. Baana ki? Nze nakugamba wano, nze omusajja tasobola kusula njala nga mmere mbu ngiterekedde baana. Anti ggwe. Banywe obuugi. Siiya. Leka naawe. Ggwe amanyi ky'oyagala. Anti kye ŋŋamba abakyala nti tudde awo. Beddaabirize. Tudde awo. Emmere weebaamu ntono. Sooka otegekeko otooleko ey'omwami ogizze ebbali emumala gy'omanyi nti emumala. Eno entono eriwo. Abaana bawe ekikopo kya caayi kiramba n'akamere. Tasobola kukubayo kikopo kya caayi n'atakuta mangu. Ndowooza mutegedde we mubulidde mu buweereza wano. Mu buweereza wano. We mubulira. Buli kimu we kifiira. Ng'omuweereza, omuweereza yenna aba muyiiya. Ofuba nnyo okulaba nti b'oweereza ekisooka by'obaweereza bye baagala. Kyekisookera ddala. Ekyokubiri, ofuba nnyo okulaba nti obayiiyiza. Ye kiki ennyo? Kakati obuweereza bwe bukulema ggwe okuweereza bbaawo, kubanga obuweereza bwo mu bufumbo kuweereza, obeera okolamu ki? Kiki ekibawaga? Okimanyi nti abakyala bangi balowooza mbu bw'ova ew'omusajja n'ogenda ne weepangisiza, olina n'omulimu, olya ky'oyagala, mbu olwo oba n'emirembe. Tegiriiwo, gyongera okuggwaako buggwi. Naye mwali mukitegeddeko nti bazadde bammwe essanyu lyabwe kukubuuza mutabani wange ali atya n'omugamba ali bulungi? Ate bannaye abazadde baffe kibaluma. Ebyo bye tweyombekerayombekerra Banange bibaluma lwakuba munnaye abaana tosobola mugamba kyakukola, aba muntu mukulu. Naye bw'oba omanyi nti wakwata ne weeyombekera ng'olina abazadde, kibaluma. Kati muyina ne kyemutamanyi, olaba bano abazadde, bwe bw'ova eno n'omubuulira ennaku yo byonna byonna byonna, amanya amanya nti kati gwe oyagala kukugamba nti vaayo. Ye aba amanyi answer gy'oyagala, era akugamba ky'oyagala kuwulira. Nti vaayo. Omuzadde yekka ayogera amazima y'oyo atatya mwana nti nno omwana ajja kunkyawa, omwana ajja kunnyiigira. Y'oyo omuzadde eyeesobola, ataliiko mbu bannaye leero bwe nnaamugamba kino sukaali taamuleete. Ate abo babeera tebabaagala. Kama maama tosobola mugamba ekyo, omugamba ekyo agenda kugamba nedda, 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 nedda. Kati ete ebyo atuuka n'aba nga tabimugamba. Kakati omuzadde amanyi nti gwe oleeta sukaali, bw'ojja n'omukabira nti omusajja akubonyaabonya, kukola bino bwe bityo, oyagala akugambe ki? Naye nga ye bw'ajjukira yafumba nga ne sukaali alina kulima n'atunda by'alimye n'agula sukaali, nga akugamba emyaka gye yafumba ewa kitaawo gyonna, kitaawo teyagula ku sukaali mu nju. Nga kitaawo yawummula dda, naye era still waali. Okitegeera? Talina gya yali alaze. Nga kitaawo yagendanga ku mirirwano, yazaalazaalayo n'abaana ne ssente ng'ewaka taleeta, naye nga maama wo teyamugobaawo ewaka, nga waali, ate nga bafumba n'emmere ne bagimuterekera, ng'ekitiibwa ky'obwami kikyaweebwa value. Essaawa zino omukazi akugamba omwezi mulamba omusajja ono talina mmotoka, takola, eh? Sisobola kufumba mmere yange agiri, asituka genda anoonya emirimu. Musajja, omusajja si kiti. Naye muntu. Omusajja si jjinja. Naye muntu. Ebintu byesiba, emirimu giriko eddogo, n'abagagga baavuwala. Emmotoka gy'abadde avuga omugagga agitunze, omwezi mulamba anoonya mmotoka talina. Olina omulimu, lwaki tofumba emmere omwezi mulamba n'agirya nga bwa? Nedda, sente ya kikazi. Kakati okimanyi nti awo awo omusajja wapimira n'agamba nti eh, bulijjo ndina mutujju afumba n'emmere ne bagindyako, n'okomawo nga mbutuufu obadde oli eyo mu bakyaliibo, oba oleese kaddiru olyeko commission, n'akugamba wagamba toyina mulimu, kati osiibyewa? Ate asiibaawo. Ate osanga beeterezeza, nga osanga beeterezeza bulungi, nga balinga batalina kye baali. Ate asiibaawo olw'okuba talina mulimu, olw'okuba teyaleseza mmere, ate tasiibyewo, kakati tojja kugimuterekera. Naye ng'emyaka 5, 7 emabega olya onywa ku ssente ze. Kazi akulabirirako olunaku olwo nowejjusa. Naye n'abakyala era abalabirira abasajja gye bali n'aguma. Gye bali, gye Naye bali. Be batono. Ate nekyenjagala ekirala, abaana ab'obuwala mumanye, kansembere ne mu kamera, kino kyetaaga nnyo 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 mukitegejja. Bano mugenda okubafumbirwa nga tebaakoma ku kubeera heart broken in the past relationships, naye nga n'emitima mirwadde, nti bwe gwamenyeka gwabulwako ayunga n'agolola. Sigala bwe guti. Kyova olaba emotional support y'abasajja towards their wives ntono. Alwawo okwawula nti oli serious, omwagala bya ddala, muli mu kyaddala, oba opretendinga, kuba neeyasooka bwe yakola. Nonya kumubba. Okitegeera? Eh. Kimutwalira ebintu bingi gwe okubuyinga trust ye n'ogiwangula. Kati olina okukola ebiraga nti oli Okitegeera? serious. Kakati you have to be real for consecutive 5 years, naye tosobola kubanja musajja trust in 2 years of marriage. Ekyo mba mbalimbye. Ama toneesiga. Tekisoboka. Siri mukwano gwo. Emyaka 2 nga neyamukola bye yamukola yabimukola nga bamaze emyaka 2 kitundu. Sleeping with a man nga muli bafumbo doesn't buy trust. It is your actions. Obawonyaawo. Your actions buy the trust. Both ebigambo by'oyogera n'ebikolwa byo birina okuba nga bitaalinga. Nga bw'alaba ebigambo ebikuvaamu n'ebikolwa byo for 5 years, bw'abigatta bikola ki? Naye oyogera birala, okola birala. Fact that weebaka naye, you like omusajja, kale nze ndi mukazi wo. Obeera otya nga teweesiga mukazi wo? Neeyamulumya omutima, eyamumenya omutima n'agulwaza. Yali mukazi we. Yali mukazi we, ng'amaze naye emyaka 2. Kati gwe oli wagumu kitundu, osaba bwesigwa, tagenda bukuwa. Kijja kukutwalira ebbanga to buy your husband's trust. Era ng'onnyuka mangu ku mulimu. Kati nno kambabuulire, gwe ekyokuba nti onnyuka mangu ku mulimu, eh. Embagwa musala, muzisala bulungi nnyo, tolina lwe wali ogaanye. Ofumba emmere, oyoza engoye, olongoosa ewaka, abaana obazadde. Tebibayinga trust ya musajja mangu. Kitwala ebintu bingi. Kitwala ebintu bingi, ate ebyo ebintu ebingi ng'obikoledde emyaka ng'etaano nga tebikyuka. Omusajja wamusanga n'abaana obayisa bulungi. Nga tebikyuka. Complaininga, akugambye mwana gundi gundi ojjamuteekerayo school fees. Bwe naafuna nja kukuwa n'ozimba gatana, kuba teri musajja asobola kugamba oweerere mwana we just like that nga sigga omuzaala oba omuwoze. Asobola okugamba ng'aziina naye ng'ayagala alabe. Awo n'okasuula n'ateekako kasita. Okitegeera? Kakati mulina abasajja nga bali heart broken, nga n'emitima bwe gyalwala gyabulwa abagijjanjaba, akuwasizza. Abasajja nabagamba ennaku zino, fe abakazi ffe twererejja. Abasajja takubuulira nti yakawasa abakazi babiri be bamulemye. Akulaga buli bwonna bwali bu childhood relationships mwe yajja abaana. Mwana munnange, nze oyo omukazi omulaba saamuwasaako. Byali bwe bityo bwe bityo, okitegeera? Takubuulira. Ate ng'ebirala ebimu bituufu. Aba ali ayina failed marriages nga bbiri, nga gwe oli wakusatu, naye n'akulaga nti bali bonna baali ba DJ disco jokers. Okitegeera? Kati gwe bwakuwasa, n'olaba nga enneeyisaaye, eh? Olaba nga atalina kisa gy'oli, olaba nga atajja nnyo, eh? Aba ne experience eyo ey'okubeera omufumbo, naye n'otafunamu, n'otalumirirwa, ne batakulumirirwa, ne batabalirira byo, ne batakubalirira ebirungi byo, ebibi bye ne bisinga ebirungi obungi n'omugaso. Omusajja ne yeebuuza, omukazi gwe maze emyaka naye 2.5, namukolera bizinensi, ndabirira bazadde be, oluusi yakuzaayo n'osoma, naye omukutte n'omukazi omuvumya ebigambo biyitirivu nnyo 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 nnyo, n'omumma n'embogo okusala. Bw'akwewolako sente, toyagala, ojja zitwala mu bakazi bo. Like nga olaga nti kino ekyokuba nti omukutte n'omuntu kisinga okuweerera, okukolera bizinesi, okulabirira bazadde bo, kwegamba ne yeewuunya. Mba nti ebyo babitwala mu tteeka. Tteeka ani yaliwandiika? Bambuulize. Singa tteeka, singa gwe babikolera n'oli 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 n'oli. Naye olw'okuba nti si tteeka, era olaba babikolera balondemu. Era abo ababikola, they are the generous men, ng'ayina omutima gwe nga ye wakisa. Abasajja abali generous baggwayo, kubanga be baakolera ebyekisa tebaasiima, kubanga abakyala be baakolera ebyekisa tebazza muzigo, kubanga be baakolera ebyekisa tebaabirabawo. Abasajja bano mugenda okubafuna nga yakaweerera abawala babiri, baweerera nga bamuwasa. Okitegeera? N'ofuna omusajja ng'oli single mother, nga yakabeera n'abakazi babiri nga ba single mother, nga n'abaana baabwe abaweerera, ne bukya ku makya omukazi n'amuzannya ddate. Kati gwagenda okufuna nga naawe oli single mother already, ayina experience embi, n'agamba, ah, awo nedda. Abasajja abaweerera abaana ku university awo nabo basajja. Abo baggwayo, era abaliyo ng'omulina oyo kabona, vunnama ng'oteeke wansi akalevu ogambe nti igwe. Ne mukwano gwange yaweererako omwana ku university awo. Yafubutuka eyo eyo. Bw'anaakalaba ajja kukategeera. Eyo eyo n'amuweereza wano, n'aŋŋamba, nyamba oreceivinga omwana muwala oyo, mutwale mufunire ku apartment awo, bamuteekere buli kimu mukigu ne mubiteekayo. N'ayingira university Makerere, n'aleka kusoma. Yawa oli nga bw'ajja yasiri omukwano gutambulira mu bbanga. Maama, graduation. Mwana mukwano gwange yakogga n'aggwawo. Graduation yayita balala. Nga naffe abamukyekingangako obanga mulwadde, odduse omututteko mu ddwaliro, bill of course oli yaziclearinga, naye that assistance tetwamanya. Kati nkubuuza, kati oyo omusajja nze bwe musanga kati ne mugamba nandiyagadde okusoma, bikyasobola okukikola? Olaba nti Amanyi bw'oba oyagala omutawana, omuyita ku graduation nga si ya mwana we, nga jangu, waliyo mukwano gwange eyo agenda ku graduating. Mukwano gwo ki? Nti mukwano gwange alina girlfriend wagenda graduating, sijja kujja. Yafuna trauma. Kakati nze njogeddeko n'abawala bangi, naye ng'ebizibu byabwe akugamba, omusajja twatandika bulungi, maze naye omwaka 1.5 oba 2, tulina omwana omu, kati ndi lubuto oba tukyalina omwana omu, naye omusajja agenze akyuka, oba nagamba omusajja nagenza okukitegeera, nalaba omusajja akyuse mu mbeera ze, sikyamutegeera, ne baby mama ngenda okunoonyereza, omusajja alinayo abaana babiri oba basatu, kyokka teyabaŋŋamba. Kyembagamba nti abantu be mulina tebababuulira, but ekintu bakibaddemu. Kati gwe mu mwaka 1.5 lwaki akyuka? Otandise okukola ebyamulemesa oli bye yakola ebyabaawula, obitandise. Biri byennyini. Kakati akulaba otandiikiriza n'ateekawo guard. Ayiweeko obukuumi. N'ateekawo guard, n'aguardinga mental health ye. Obitandise akulaba. Kakati bw'atandika okuguardinga, gwe mu bwongo bwo tosobola kitegeera nti aguardinga, ate kati gwe n'oyagala omulageko ku buyinza bwo, ku by'osobola okwogera, ku by'osobola okukola, ku ki awo webifiira. Nanti Naye bannaaye bakazi mwala mwagala obuyinza, naye ani yabubawo? Omusajja gwe wagamba nti musajja gwe wantama, musajja gwe obusungu bwe nkulinako, Bungi. nsobola n'okukutta n'enkuzingazinga mu mukeeka n'enkusuula mu toyi n'engisementi nga n'abeewamu omulambo gwo ne batagulabako, gw'olowooza omusajja oyo statement yamutuukawa? Kumusuwa. Kati gwe okyuse olw'okuba muzaana akubuuliridde, oyina obugumiikiriza bw'okoze emyezi 3, naye olaba takiraba nti okyuse. Eyo statement n'emyezi 3 bikwatagana? Kijja kwetaagisa okukyuka, okyuke, omwaka guwere ng'okyuse. Ekitono ennyo ovuge omwaka mulamba, emyezi 12 nga wakyuka, kuba ba abasajja si basiru. Akulaba agamba, ono alabika yafunayo eyakola ki, eyamutuuza." Kati bw'omala ng'olaba nti kati alinga addirira, ogende mu kisenge ogwe ku maviivi go, mukyala munnange, kubanga nkiwa eyo si ye yokka gye waakwogera, lwakuba yekyasinzeemu obuki obunene. Olina ne wewamusuubiza omukuba evviivi ku nsigo, nabyo tabyerabiranga. Olina ne lwewamusuubiza omusala akambe ng'ali mu tulo, nebyo nabyo tobyerabiranga. Olina ne lwewamuvuma n'omuga agenda weevuunike ku nnyoko. Mwogera ebintu eyo, muvuma abasajja ebintu ebizito. Kijja kwetaagisa okke ku maviivi go nga wayise omwaka mulamba, muzaana akutuuliziza n'akucounsellinga ng'obitadde mu nkola, n'omwami alaba nti mu butuufu oteekwa kuba oyina wayitako ewa muzaana. Omugambe taata gundi, ku maviivi gange gano kwe ngudde. Olwaleero ennaku z'omwezi zino zennyini nafuna okutuuzibwa n'okubuulirirwa ne nzikakkana ng'omukyala era nsuubira naawe obadde okola ki? Obadde ondaba. Nkusaba onsonyiwe buli kigambo kye nnakugamba oba kye nnakuvuma ekyakuluma ate okisangule ne ku mutima gwo kubanga kati nnakyuka. Nkusuubiza obutalibiddamu era nga bwe mbadde nnabireka siribiddamu kubyogera. Nkwebaza okundabirira, okutulabirira n'okuŋŋumiikiriza naye nkusaba onsonyiwe. Ebyo ebigambo ng'omaze okubimugamba nga tugasseeko omwaka gwaffe guli nga wakyuka n'akuwaayo n'emyezi mukaaga alabe oba bye wayogera obitegeeza, oyo omusajja tayinza butadda. Naye ekizibu ky'abakyala kumenyeka. Bamba mawagali. Okumenyeka kyekizibu kyammwe. Abakazi amawagali balina mangi. Alowooza nti bw'anaabyogera eh. ajja kuba nga yeyeeguye nnyo. Alowooza nti bw'anaabyogera ajja kukka ebbeeyi. Eh. Alowooza nti bw'anaabyogera ajja kuyiwuka ebitiibwa. Njagala nkutegeeze nti omusajja oyo olunaku lwe yakuggyamu engoye n'akudda wakati ebitiibwa byo lwe byakka bw'oba walina kkumi wasigaza bibiri. Tolina. Wasigaza bibiri eky'okuba mukyala we ng'ate oli maama w'abaana be. Kakati tolina bitiibwa birala by'okuumira mu kumuvuma, mu kumumanyiira, mu kumuvvoola na butamuwa kitiibwa. Toyina. Ate ogenda kufuna nnyo ekitiibwa singa onoobeera omukyala ow'amagezi ng'osobola okwetonda. Ng'ate Ng'ate bwe weetonda obitegeeza ate okyuka. Ekitiibwa ogenda kukifuna. Nabagamba nti nno olulimi luno lugonda nnyo naye ate lusala nnyo. Olulimi kye kitundu ku mubiri ekisinga ndowooza okugonda. Naye ate kye kitundu ekisinga obwogi ku muntu. Nti omuntu akugamba ekigambo ne kikuyita mu musaayi wenna n'omala omwaka mulamba nga buli lw'okijjukira omuntu oyo oyagala mulaba omufumita akambe. Kiwona ekigambo naye ate ebbwa ly'olulimi eh? Ebbwa nga lyaleetebwa lulimi limalibwawo kukyuka na kwetonda. Ndowooza alina kyabuuza genda mu comment section tujja kujja tubiddemu. Nange kano kammwe abakyala abavuma abasajja bammwe era mubavuma ebigambo nga bwabyogedde bibeera oluusi bisukka obuzito gwe n'ogamba omusajja hey, oba muwala wo omwagala nnyo wasa oyo gwo kitaawo tewamulekayo ye lwaki omuwasisa muwala we. Naye ŋŋamba bwe nti nti mwena mubikola naye ne mwerabira nti kituufu enkya time eyinza otuuka ne kikomawo gy'oli. Bw'oba weetonze weetondere ddala Weetonde ate okitegeeze. Otegeeza okwetonda okwo. Ate tosuubirwa nti weetonze leero. Ate okwetonda okwo bwe kutyo tetugenda kukukubira ssimu leka ku WhatsApp. Tunula omwami yeetaaga kutunula emmaaso. Abasajja Katonda yabawa amaanyi ago nti asobola okukutunula mu maaso bw'ati n'agamba alimba. Alimba. Oba asobola okukutunula mu maaso n'agamba okusinziira ku by'abadde akola alabika amenyese. Ate abasajja baagala nnyo omukyala ng'omenyeka. Ng'okimulekera ekyo. Ayya, oba ojja kulya ebirungi. Naye gwe kaluba olabe. Nanti ne by'asobola okukukwatirako abikulekera ne bikuwa n'obiwulira. Musiibe bulungi.